Pastor Bugingo yakubye omulanga nga baziika maama wa Susan Makula. Obulumi bwamukutte n'atulika n'akaaba olw'obulumi bw'alina ku mutima. Era buli omu ye muntu yenna w'ofiira obeera n'obulumi ate olina okukaaba. Kamba teerako akatambi. Pastor Bugingo, kandi nitukugonza muno, kandi nitwija kucumba, nitwija kuzaala. Habw'amaani ga Ruhanga, nitwija kuzaala. Nitwongera kusabira Ruhanga ayongere kukurabyamu ebizibu byona n'ebigambo byona byona bizike mu itaka nk'oku wagambire obarole nk'emizimu baitu bantu nibarubata abatakwinyaa kwija kwihaho Ruhanga kiyakweire omuntu tasobora kikwihaho ow'amaani wenka omwiguru niwe yakikweire kandi nasobora kwihaho. Yego, nyongera muno okusiima abantu boona mu kitiinisa kyabo, ow'ekigaali, ow'ebigere, nywena nywena tusemeriirwe muno muno muno. Ruhanga abaleesere kandi abagaaleyo kurungi beitu mutatwebwa tuli hamu. Amiina. Ebyo bakumiziza Pastor Bugingo nga bagamba nzizaamu amaanyi nga bagamba bagenda kuzaala mu maanyi ka Mukama, era kyekyo kye babadde nga bamugamba. Ate era ne bamwebaza okubabeererawo okubeera nga bajanjaba omugenzi eyavudde mu bulamu bw'ensi. Nebaza Pastor Bugingo. Tata tukwebaza kubanga obaddewo nnyo, obaddewo nnyo kuba mama wange. Bannange mama talina ddwaliro lyatatuuseemu. Buli ekibadde kyetaagisa gagamba mumutwale oba ssente mmeka tunoonya bulamu bwa maama. Mumutwale buli wamututuuseemu. Maama abadde talina kyanjuze. Maama naye tukwebaza taata. Tukwebaza otubeerezewo nnyo ate omuzadde omulungi. Tukwebaza okutwagala. Tukwebaza nnyo Katonda yaba kutusasulira wadde nga maama agenze naye agenze mumativu. Agenze mumativu naye ng'agamba bannange taata onzijanjabye. Taata onzijanjabye. Nebaza. Nebaza abantu b'ekyebano mwenna abatuweeredde obannange tubatawaanyiza nga saawa oluusi mwenda okw'ekiro nga batuyita tino maama atabuse. Bwe tubadde tukonkona naye nga tebatwekaanya ne baleeta entambula okutwala maama mu ddwaliro. Obudde tulabirawo nga bukedde abasawo nga bamukozeeko naddawo n'atereera. Nebaza. Nebaza maama Seera. Nkutawaanyiza nnyo nnyo. Obaddewo nga totwekaanya nga tujja ekiro n'oddayo kutya mmotoka n'ovuga n'otwala ku Rosemary. Tukwebaza bannange abantu abalala mwenna bannange abatubeereddewo mu kiseera maama w'abeeredde omulwadde, emikwano gye mwenna tubeebaza.